Nze nazze ndi serious. Why for the president of Uganda overlook? Nabaga ndi malirivu nga katogo kasiriira bwe katokota. Are you aware? Byonna bya zungu zungu zungururu. Ababaka ba paalamenti baba babeekulisa ki buli pulezidenti lw'ayogera ku biriwo mu ggwanga? Ekisooka bangi by'ayogera balinda kubiwulira ku mawulire. Munda baba beebase bwebasi, bwe bafuluma ne banoonya aba TV. Nange kanjogereko ku bibadde mu Speaker of the Nation address. Manya Sleep of the Nation. State of the Nation. Eyo speak pulezidenti mutuufu okugyewandiikira. Gw'ate ssebo buli muntu alina ekiki ky'aba ayagala pulezidenti ayogereko. Abasomesa, ebyenfuna, enguudo, manya amalwaliro. Ayogere kyaleke ki? Otafire ogamba olina obuliri ewuwo naye toyosa kwebaka mu nkiiko ez'amakulu. The Speaker of the Nation era weebase si yuuyo. Wulira nno Museveni bw'anyumya okuteeka kamera mu bibuga. Wulira wulira. Laba nno Minisita Zulu Babbeeri yenna ayaayaana buyaayaanyi. Wulira Speaker of the Nation address. Tusuubira okwongera ssente abakalangala action plan. Wangi? Ye kamwebakire mu bajeti wiiki ejja. Mujja na kuloota muwawamuke mu tulo. Singa mwenna amagezi musalaga Jennifer ne Kagina, buli omu ajja ne kifulasika ke ekyakaawa Omuganda. Abakulu boogera bw'onywamu mpola mpola. Wabula Jennifer ne Kagina beeyagala ennaku zino. Minisita Mutagamba tukutumidde, weebale ebigatto bya niigiina ebyo. Abaabadde Namugongo mukuliko eyo bannange. Mbu abalamazi baalidde fuso z'embizzi 42. Mugyebale bannaaye. Nammwe mugwebale guno ogw'omwenge n'embizzi. Naye nga mukutte bikamera muli kuki? Affe bwe tutyo tufwefwetta. Ate ntamidde ki? Bagamba nywako katono sikutamiira. Ekyo ekyawandiikibwa kiri mu Bayibuli ki? Abantu nga Maama Liiti be bamu ku bizibu bya Namugongo. Ekyokusatu bamalaaya ku street ekiro bangi. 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 Oh, oli mutuufu. Ekyo ekizibu nakyo kyamaanyi. Batambuza nziku, siriimu, byonna wano ku bbala bangi. Bo baabadde bangi. Tewalabye bubi lwakuba nti ekimu ku birwadde by'oyogedde kyandiba nga kyakukutte. Amannya nze Gobi Francis Xavier. Oh, mukadde waffe omulamazi omulungi tukusanyukidde. And I belong to Amkasa Foundation. You want me to use English or Swahili or Luganda? Tujja kutabula ennimi tofaayo. Naye nga otherwise, how is business? It's fake. There is no business here. Nga mulabye bambi. Naye ab'omwenge n'embizzi ebyabwe tebyabadde bibi. Do you mind if I eat something? I don't mind. You eat. It's okay. How are you, my dear friend? You guys, these guys, they are doing a documentary on me. Yeah, documentary ate ejja kunyuma. Naye bino byonna temubissa ku TV. Byonna temubissa ku TV. Mulondemu. Just do editing. Kuba obwedda njogera bingi. Kati let me go back to business. Ffe twakulikodinze dda byonna by'oyogedde. In fact bakama abo abaakutumye otunda ebitabo bagenda kukulaba. Naye oli omulikodinzi wonga musiru. Ebyo byonna abirikodi. Tukulikodinze leero owedde. Temulina magezi. Naye ono kalooli wa leero mufu, omwenge baaguganye okuyingira. Baaguganye obwedde onywa kiki ekikuli ku mutwe? Nga nywa ki amazzi? Naye naawe tolina magezi ambuuza. Byonna bya zungururu zungururu.